Alright. Bafani zibanga balungi tuli ku video shoot eyakantu akokola byeka trending ennyo. Akayimba ako no by the way tubadde tunakakola. Soka webuzemu serebu ogwoyagala ennyo gwofiira ko singate yali muyimbi yandikoze mulimu ki ogwandi munyumidde. Kakati nonze tuli side yeno. Sokola ben ennaku y'ekisajja. Otyo. Aha. Naye abakyala abawala abakuula abasajja waliwo emirimu egimu gye mwandibakwatiddwa ng'ekiso omulimu nga guno abagukola temwandibakuddenga okufaananako n'abasajja abakola mu ggwanika abajjayo emirambo mu mmokyale naye Hello? Badde njagala ompole y'omu Anio ya saba sente Mubuno obwavu Anio ya saba sente Bizibu byennina bimala Abampalana nabo banji bamala Ekisi wange nagwa mugugugu mala Nemikwano emyavu gyennina gimala Si Neyiba wange mwavu Kalandi rodi kangera nako kavu We twalonda mwavu ne pasita mwavu Kati nendiga njavu Anko nga ziyita mbuyisi Nga ziyita mbuyisi ate Nteka mulinji liba lina batonotono nga ndiwumbye sijikwata nyo bulenji so labe mwana bye mpita mu boyi labe mirimu gye mpita mu soka tyo lina netembo kunvuma bonkyawa kyawa kasita nkugambye buladi sirina sente at least guno oguyiga kapito taba mungi ogula katiba notandika obulamu bw'ensi eno so n'olw'ensonga eyo abakola content banange mbawanye ekitiibwa muyita mu bingi boy omuntu alaba bulabika wedde naka ne bakabateera ku YouTube ku TikTok oba ku Facebook mwene mukanyumirwa naye ttaano gye bakolera content abasajja nga ba Jose Chakala abasajja nga ba Maulana and Rain abasajja nga bani abalala ba content creator ku TikTok oku ku internet betulinawo ebyaddala balabika bayita mu bingi kwakati soko tunulire celebrity wamwe superstar Eksi wa King Shiba watu nula. Ongami eteka muto no siji kwata nyobu leji. Nsoka yuwa muko kumazi. Banange nario kunso mesa anko musoga musoga mwena haba soga vula ivula ire. Hello? Bade njagala ompole yomu. Anio ya saba sente. Mubuno obwavu Anio ya saba sente Bizibu byennina bimala Abampalana nabo banji bamala Ekisi wange nagwa mugugugu mala Nemikwano emyavu gyennina gimala Si Neyiba wange mwavu Kalandi rodi kangera nako kavu We twalonda mwavu ne pasita mwavu Kati nendiga njavu Tuli bavu na ye boy So labe mwana bye mpita mu boy Labe mirimu gye mpita mu soka tyoli na netembo kunvuma bonkyawa kyawa kasita nkugambye Buladi sirina sente Emu ng'evuddemu Nteka ye n'emu eramyewo Anko wange yange jembumbi jemumbi erabike genda kuzimba sabo baganda bange yango ogenze itamunno nenga ate tukoze nnyo febe mulaba wano ne tanuru emu yawedde eri wali tubalaga tanuru bateke mu takali yange ngende ku tanuru bategere nti emirimu gino jaddala twagisoma Kale mbatwala ku tanuru bana ba mama. Hello? Bade njagala ompole y'omu. Anio ya saba sente Mubuno obwavu Anio ya saba sente Bizibu byennina bimala Abampalana nabo banji bamala Ekisi wange nagwa mugugugu mala Nemikwano emyavu gyennina gimala Si
ne yipa wange mwavu kalandiro dikangela na kokavu wetwa londa mwavu ne pasita mwavu kati nendi ganjavu tuli vavu na yeboyi sola be mwana bye pita mu boyi labe miri mu je pita mu soka ti oli na ne tembo kumvu mwancha wa chawa kasita kugambye buladi siri na sente Eyo ngenyoka. Hello? Bade njagala ompole yomu. Anyo ya saba sente, mubuno bwavu bananga anyo ya saba sente. Bizibu byenni na bimala, abampalana nabo banji bamala. Ekisi wange nagwa mugugugu mala ne mikwane myavu jenni na jimala. Si Ne yipa wange mwavu kalandiro dikangela na kokavu wetwa londa mwavu ne pasita mwavu kati nendi ganjavu tuli vavu na yeboyi sola be mwana bye pita mu boyi labe miri mu je pita mu soka ti oli na ne tembo kumvu mwancha wa chawa kasita kugambye buladi siri na sente Bien, on peut bien. Ah, mais oui, mais là,